Uganda. Baba Devansi, see. Rally, Baba Devansi. Nasi musekiro ndabanga matala singe changi bona gaba de gaskite asumani naso sikuza nti babalu sikuye ninga the rest of the house wayaka kale lwa lero I was able to get the money. Dentro de mi senga ukuliri umusajja ngatuse mu kisenge kyanga ayimiridde wakati kisenge Nambooze nyingira mu kinaabiro najja nakwata ku luggi n'agamba mundabirwamu vayo mama kubanga mu kujasa sina wadde buzibu sitegedde lwaki ayobeyiridde madala Nifuma Katina Manti Sabisalas is by you. Utta Sabisalas is by you. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.